tamu struggle. Onaba zaaka basajja bamuwadde akandu akatana tegereka. Ali mu ddwaliro bamuvuze bukubirire. Ne omusajja agezaafe wallahi mugenda kakasense. Mute zaake basajja mwe. Gambye abantu bamuwalana. Bafuddeyo bonna abamu ababaka bayeniale mbachi bogiraziza yatya sente agana ta sente aswaza atya mukama waffe oyo zaake nupu singa manya kirabo kye muinanga zaake bana mwete bantu mwete mwabyegize singa mumanya kirabo kye muinanga zaake ama zaake nze kubulira abasajja bajja kakasa tetuli mukusaga bwetuba gama mpuga twakwa tabeniale mungalo bamau mukena mu office okwa wegwa mu bifuba ne mau mwatesachi mwatesachi ngaba na Uganda abana tebanadda ku masomero abana mu biwalabu government yali mukulimba bulimbi nema munange fetuli babitibwa anti twava mengo ba twabitibwa nasajja musudia atemusala wa president kyaguranye ya basajja mwenye kyaguranye samu demuisa president kyaguranye mumanyi chakulanya mumumanyi temwalise mu parliament temwade temgenda kuddayo tebabalimba temwesudi abasajja mwe tewali yali agenda kudda mu parliament tewali oyo chakulanya masanyalaze tebadde ku mukolo naye nga abana babaga chakulanya aluwa abana ne banda bakore banga milasana omusajja aluwa ne batandika okuyimba nyimba nayo omusajja ina masanyalaze chakulanya Katonda agaba. Ulilisa ulile. Ulila. Ulila, ulila anita mongi na yagela mpuga. Prime Minister, do us a favor. Because today, they will assassinate one person. Tomorrow, you hear they have assassinated me. And I want to tell you, honorable members, I have got a report. And I've only shared this. Now I can officially tell you. I have only shared this with the leader of opposition. I have got an assassination report wanting to assassinate me. Yes. Regional level speaker and colleagues, we cancel that demon. Njamuri disabulunchi. Omuri de agambi muruganda bashagala. Agambi anita mamongi. Mama sadori ni mbubagala kumuta. Na ye... Omuntu kwa sharinga na ye chama che ye leader mu opposition. Omuntu akudiza mu chama mpuga. Musabire nyo mwana chagulaji. Oraba ya mpuga yali mune mu house. Teyimili ya chegana. Awo. You will see. I'm telling you. Leader mu opposition. Kwa amongi mchala we ni alemu. Yavamu FDC. Era kwe kwe yasa mu chama. Waliwo question maka, waliwo kebitagata bana mwe. Titwagala batuvuge na badaba style eliyenzi bampuga abo. Fetusu guno mulembe tatya tufuga bwe batu. Kwanga irabe baliwo ku mulembe kwa besike, ngera batuvuga bwe batyo. Amuna ya bakuru bogedde, tetugenda bikiriza Museveni atufuze nyo. Abantu bakoleddwako, tetugenda bikiriza.